bachampino basone wedde aba KCCAFC bonge dokunyezo lugoba lwa Bulutebi ngabanju de Robert Sentongo okuva mu Yara FC Sentongo emyaka 3 ayanju do mutende Mike Mutebi makaga bwi erugogo Sentongo kasima yo Guno mulundi gwa kusatu nga Sentongo azanyira KCCFC nga bazanyirako mu 2006 ne 2008 ngokoma mu KCCA yasoose kufuna butakanya ne URFC eyabadde mutandika katale wabula Sentongo bwe yakubidde nduru mu kakiiko ka FUFA ne kamuyamba. Sentongo azanyideko mu kirabo muli Simba SC, SC Villa, Brandby ya Denmark, African Union ya Tanzania ne St George ya Ethiopia nga KCCFC mwadde endagaano ya mwagumu. Banasubira mu ebyenjawulo kuba isanze abantu ba coaching naike yomu yandeta mupira yansanga usanga sali davisi naye kuba twatandika nali mu kireka nandaba enjija mupira paka kati naye das subira okula awo ebyenjawulo nosinga kubye nalikoze kuwana senga tuna kinatambula bulungi. Sentongo asubira okuzanya omupiira gw'ogusooka enkya bwe bana abakyalidde Bulu FC e Kakindu mu Jinja. Abazanya Isaac Muleme, Martin Mpuga ne Lawrence Kasada tebagulimu lwa buvune. Mu kutendekebwa kwa Bulu FC okusembyeyo, omutendesi Frank Anyawo asiibye awagalogoba Lulusebi asobole okumega KCCFC enkya. Express ya two appetite. Twali tuyina appetite nga tufune mikisa naye nga tatuteera. Naye bana kati bayina appetite. Nolwekyo mujje mulaba omupiira ekyapa najja kulaba omupiira mujje mulaba omupiira nga mulaba ebibuga bibiri Inda Soleria ne Capital City nabasinga. Erugogo Proline yakubiddwa Villa goolo 3 kubeera ku lwokubiri oluwedde ekyaza URA FC ng'enoonya buwanguzi busooka sizoni eno. Saidi Cheyone ne Savio Kabuga basaliddwako mu URA FC sizoni ewedde omudumba akugutunuza mbabadde bakambaabwe onakola enkya. Twamanyi tukolewamu nga ttiimu tujja kufuna result kyetwagala. Ompia de buli individual play tuyina okuzenyeramu nga ttiimu okufuna kyetwagala. URA Big Side niyo tujja kwewaayo tulaba okulanga tufuna result ennungi. E Kavumba, Swana ekyaza Bright Stars ng'enoonya buwanguzi bwa kusatu obw'omuddingana oluvannyuma lw'okumega Jinja SS ne Police FC mu kisembyeyo. Omutende Sam Simbwa wakusuba omuzibizi w'era Kavuma ne Kamada Sebagala lwa buvune naye nga mugumu nti bakufuna obuwanguzi enkya. Naye kirungi nti bagenda kujja waffe. Okay. Kavumba waffe nti wetu testingira naye nga tetutrainingirayo naye at least tulina advantage nti kati twakasambirawo emipiira ebiri guno gwakusatu. Abalala bazanya enkya Lwezedine James Hippos ewankuluku, Police ekyalidde Odumpalaka mu Alua ate nga Descents ekyaza Kirinya Jinja SS ebombo.